kusaba osituke Charles James Senkube ojobuze ku bantu ngenda kwogera nnyo ate nga kigenderedde amanya Charles James Senkube nga Kabola Katambi ne pulezidenti wammwe munsekera oba munsekerera kyonna kyemugenda nakyo kitugenda nakyo ngenda kwogera ku nsonga 3 emu abanakalungu enkwayi netonya tugamba obwavu bungi naye otunda ki kiseera kyakubeera nga tulima nga tusiga nga tubeera n'ebirime byaffe kasooli bijanjalo n'ebiringa bwe bityo tukutugambe nti obwavu bungi nga kasooli aganidde mu nnyumba naye nga mwali mukama abawe nnyo omukisa mu sitayiro eyo kati no amanya nga bagambye nze general manager wa Salt TV general manager wa Salt FM era special programs director wa Salt Media era ndi chairman wa Theatrical Association Uganda ate nembeera nga ndi musajja mulokole ate musumba ku Gospelite Independent Baptist Church lwaki mbagamba ebigambo bino wezogamba nti kwewaana naye si kwewaana kubalaga nti ndi munene kwewaanirako nti ndi munenenenemu naye lwaki ngambye nti nja kujja wano kubanga Evelyn Lagu Nakabira abadde very special person muntu wa njawulo ate enjawulo ddala ntwala kakisa kano okwogera n'abantu abali mu tent na dazini ezawaggulu ba artist banne nga tugamba tetulina bakadde bwe tukasanga nga tutudde wamu nga twogera ng'abantu abakola omulimu ogumu kubanga naddala abayimbi yabadde agwa buli basinkana kiba kikonde babeera bekubagana nze ndi wagundi nze ndi wagundi nze ndi wagundi mbagamba era buli kijjukira ntwali mu kuziika omusajja mukulu kinvinvi n'atugamba nti twetaaga ffenna okubeera awamu kubanga bajjajja bagamba nti agali awamu gegaluma ennyama ne bwogifuna nga tolina mannyo tosobola kugirya ne bwoba oyagala ne bwoba toyagala njagala kino mukitunulire nga mukirowoozaako nnyo era nga mukifaako nnyo okubanga mutambula mulafuubana okubeera mwenna awamu abayimba ennyimba abatontome ebitontome baluzias matovu joy abazanya emizanyo bandrubeni kibuuka abasiga ebifaananyi banuwa nyanzi nga mwenna muli wansi nga ba artist nga mulina ekibiina kyemulimu nga mugamba kino we all subscribe to this olwo munayogeranga eggwanga birina abawuliranga bwe munaateesanga ekiteeso kyammwe kinasibwangamu amaanyi newabeerawo abakirowoozaako malinga abakasana wano olwokukyalo nangamba tofaayo enkuba ejja wano teyinza butatukuba nga tuziise wano yiyo njiraba etandise okukangakanga egenda kujja mbagamba nti abantu bano abanene nga Lagu Evelyn boogera nga mulamu ne bwabanga afudde bwabanga bwe yali ng'akyali mulamu teyayogera naawe kati wulira eddoboozi lye liyita mu nze nga nkugamba nti omuntu asobola okufa obudde bwonna kabeere muto kabeere mukulu walumbaka yakomyewo eggulo nga ngamba nze naatera okufa naye omusajja oyo bwenfa nga tajjanga ku ntaana yange nkisaza mu linnya lya Yesu teri alina layisinsi nti nja kusookayo oba oli okusookayo omulala gwenza okulowooza nti oli mulwadde nnyo nomalawo emyaka mingi nnyo eyo kamuleke balengera kubawo ekyokulabira kuwewale gwe batugamba temumulonda agenda kufa na buli kati w'amaanyi nejjo babadde bawamba ekibiina baba bakiwambye saategende ne batugamba nedda oyo takiza kubalako na mwaka nga batwogera bino mu 2021 tuli mu 2023 mulamu buzibu era kyagenda mu maaso n'ekibiina ndoza yakiwambye tugenda maaso nga bagamba nti omuntu ayinza okufa obudde bwonna naye nze nduddeyo munsi wano waliwo abantu abafa ku byalo n'owulira nga buli muntu akankanye buli muntu atidde neogamba kino nga kitalo ekitalo ne kigenda bayibuli etugamba mu 2 Timothy chapter 2 verse 20 ebbaluwa ya Timoseewo eyokubiri ensuula eyokubiri olunyiriro lwa 20 nti mu nnyumba ennene temubaamu bintu bya zaabu na silver gold and silver only naye mubeeramu n'eby'ebbumba n'eby'emiti n'ebirala eby'ekitiibwa n'ebirala ebitali bya kitiibwa Lagu abadde ava mu nnyumba nnene y'abaartist Lagu abadde ennyumba nnene wano ewaffe gwe oli kiki
mujewe byammwe alimu engalo amasimu muganyweze niwabeerawo omulala atuuka ne bagamba oyo kaze mujewe abaana amaaso entungo niwabeerawo omulala ajja nagamba bweta tetulina chairman waffe atuuse niwabeerawo omulala jagamba bajeti mwali mukuze miliyoni 10 mukifula ya miliyoni 3 oyo avaako sente mu nyumba ennene mbeeramu ebyebbeeyi n'ebiteri bya bbeeyi gwe oli kiki tugenda okufaano kyekibuzo njagala osigale ngaogeyogera ekyo oli mu nyumba nene eyitibwa Republic of Uganda oli mu nyumba nene eyitibwa Buganda oli mu nyumba nene eyitibwa ba artist mubeeramu ebyebbeeyi n'ebitali bya bbeeyi gwe oli kiki fa ku linnya lyo fa ku bw'otambula ocreating a value mu nsonga zonna z'okola otambule ng'oli wanjawulo okusinga abalala mbadde mbanyumiza ebitalo bigwa omuntu n'afa neyeeralikirira abantu bonna ne bagamba nti gatufudde waliwo ffe abaluddewo waliwo omusajja gwe baabika abantu ne beekweka wansi w'ekitanda bamuyitanga David Oitojo bagamba nti afiirire mu kitalo helikopita egudde abantu bamanya nti ekibuga bagenda kyokya ne beekweka wansi w'ebitanda byabwe kitalo naye olunaku leero kye ne bagamba nti Apollo Milton afudde yafiira nabweru mutera w'amayanja yafiira Zambia abo ne bagamba tugenda kukola tutya abeerolwe ne bagamba ogenda ekkulu muyita wano temuyisa omulango gwa Apollo Milton eruweero yatubonyabonya nnyo era bambi obo tebamuyisa Jinja ne batwala embaale ne beetooloola simanyi luddawa paka lubaago ekkulu omulabo gye gwayita nga bagambye nedda ekyono kyali kitalo ng'abantu bawudde amuliro ago nebere mulala bamuyitanga Idi Amin Dada era kitalo abantu ne batya nebereyo n'abantu betulaba ku mawulire ng'omuntu afudde naye ng'atabafuddeko okufa kwe ba mu nnyumba nakyo kibeera kitalo naye nzize bano bategeeza olunaku olwaleero era kino mukisigaze nti ekitalo ekyali kisinze okubeera mu bulamu bw'ensi eno kwe kubanga omulokozi bukyazaalibwa gye tuli emyaka 23 naye abamu tebamumanyanga mukama abampeera omukisa. Thank you.